Ku Megatron kooli tugamba nti nobeera nga osubscribinga, likinga, ate obeere nga osharinga. Muzadde Megatron gemanya. Olunaku olwaleero ndi ne Naalongo Kitone. Bw'atyo nno atwadde information ku bantu abali baagala okubeera nti batta Tamale Junior. Agamba nti bino byonna ebyaliwo byali biteeketeeke, emmotoka y'okubuza ebisumuluzo nadda ku show. Basebo ne bannyabo abatambula naffe ku mukutu guno ogwa Megatron Media, bwentyo nno negwatiddwako Naalongo Kitone. Naalongo. Wanja. Salamu alaikum. Waalaikum salamu rahmatullahi wabarakatu. Tuli ku Megatron Media, buza ku bantu. Mbalamusizaako mwena abatulaba wano ku Megatron Media. Yenze Naalongo Kitone Nampijja, muka omusajja international, nga nsangibwa wano ku Salama Road, kumpi ne Moonlight Building. Eri buli Munauganda alina kyaŋŋamba, alina kyambuuza, jangu mu buntu okimbuuze. Ate era nja kubaawo okulinga nkulinza okukwanukula. Okuggyako waliwo ekyenjawulo, ng'ennaku z'omwezi 23 ogwokutaano Awo ngenda kubeera ku Theatre La Bonita n'omuzannyo gwe bayita Obutabanguko mu Maka nga Tubulwanyisa. Muzannyo okubuulirira? Muzannyo, njagala kutuzannye muzannyo kubanga abantu mbabuuliridde ebbanga eriwerako. Abakutte bakutte, era abatakutte tebajja kukola ki? Tebajja kukwata. Tebajja kukwata. Era abantu bonna abaagala okuzannyako nange mbaaniriza, kubanga njagala ojja olabe ku muka omusajja ow'ebbina nga yeetala wali ku Labonita. Owebbina international. Nali nkuzannyiddemuko mu njagala abakyala bonna bonna ku category zonna, kubanga njagala nali mu muzigo gw'emitwalo 10 abeereyo afumbe, bwe busobozi bwa bbaawo. Yensonga lwaki saagala kunoonya bali bazannyi b'amaanyi nnyo. Aa, njagala buli muntu yenna ng'olina ky'osobola okukola, ne wooba nga gwani, nja kuwa chance eyo okikole, kubanga nze ndiwo okubeererawo bantu mmwe abawansi nga nze. Mmwe bensinga okwagala mubeereyo mufumbe, kubanga kyekitegeeza nze. Ensonga lwaki nkiwa obudde, era nga 23 emiryango gigenda kubeera miggule ku Theatre La Bonita. Ogwokutaano. Ogwokutaano. Jangu ne mukyalawo, jangu n'omwana we atuuse okufumbirwa. Baka abasajja mbayita mu mawanga gonna, mujje mubeerewo otegere how to handle men. Naawe obeeko kyogamba nti, "E, kino ze mbadde nkikola bweti," kuba ngenda kuleeta abakugu bonna bomanyi ne botakola ki, ne botamanyi, nga ba expert mu nsonga z'amaka. Ate era njagala nnyo mwe abagamba nti kino kitaataaganya amaka gange. Ngenda kusitula abantu bonna abalina kye basobola okukola ku bizibu ebiganye, bajje obalabeko maaso ku ki, ku maaso, kuba ngenda basaba okubaawo mu show yange. Ojja kuvaayo ofunye solution. Gwe alina ebizibu nga bikulumidde ebbanga, abantu baganye kuba tebaagala kubalanga, naye kuolwo nja kusaba asituka ajja akole ki, abeewo. Nja kuba nga mbalindiridde ku ofiisi yange abaagala ozanya nange. So nga ate nsaba Abannayuganda mubeewo muwagire omuzannyo guno, kubanga tulina abaana ekasenga abasiraamu abatalina bazadde baabwe. Tera okugendayo ne mbagulira omuceere. Nsaba munkwatireko sente ezo ezivaamu nsobole okubagulira kuluhaani, buli mwana abe ne kuluhaani eyiye, ate era nsobole okubayambako ne ku ngoye ez'okukola ki, ez'okwambala. Bali awo Kasenge, ntera okugendayo, abandaba bakola ki, bandaba. Yensonga lwaki njagala omuzannyo guno guyambe abafumbo okubeerayo n'abaagala okuyingirayo bategeere ekiriyo, ate tubeeko n'abaana b'eggwanga betukola ki, betuyamba. Okay, Naalongo Kitone, Yenze international. Olunaku olwaleero ensonga nyingi nnyo ezikubeera nga twogerako. Tuli mu mawulire ga nnaku, era ndowooza wiiki eno ebuutikiddwa mawulire ga nnaku. Musajja wange Tamale Junior, mutabani wo omwana wange yafuna accident. Naye nze sikkiriza nti accident. I think it's a set up. Sinakkiriza nti accident, kubanga omutima gwange tegutera kunnimba. Sinakkiriza nti accident Junior gye yafuna. Omanyi mu mawulire muno, mega mwoli tulinamu abalabe bangi, abasinga nga batuwala n'olwenteesa gwe gy'oteesa nga si gyayagala oteese. Tulina abantu abalina emitwe nga naye beetisa emitwe emikalu. Abantu bangi bali okwo nga batulinako empaana, ng'ayagalayo kyayagala gwe kyoba omwogerera, neyeerabira nti yenze Nampijja, ye Kakeeto. Buli muntu awanki awandowooza ye. Ebintu bya Junior ebyo, Junior yasooka wayoleza emmotoka y'ekisuubizo ne kibula. Ebintu bino biri weird, mega nti kati nze emmotoka yange bagiweza wano ku Forest Park. Omuntu ayoza emmotoka yange, ebisuubizo byange aba abitwalawa? Bakadde be balina emize egyo, tobamanyi. Otegedde oba bamanyi kyentegeeza? N'okuvugaavugamuko. Kati naye ate omuntu watuukira okubuza ekintu ky'emmotoka ekitali obugalajjavu bunenemu, yabadde akikozesa ki? Kubanga ebbanga kitegeeza ne bwoba ovugamu olina kusetula wali otereze wogenda okwoleza opaakinge ki. Kati awo mweyo distance awo wooli mukwoleza kibulirawa? Kikulaga nti waliwo omuntu asobola okutambulirako mega n'amanya nti Naalongo ayolezaawo emmotoka. Tewali n'agamba bwe nkuwa akakadde onzibira ekisumuluzo, n'ogamba kyabuze gwe n'oyiya bw'opambana. Setup eno nga babala ki? Odi eyakafuluma ng'omuntu agamba nti njagala bamunkubira amannya afune kugembwa atuleke ewaka, tewagiwulira? Ah, ah, Naalongo, tukigira nnyo. Anti nze Tukisavuwaza nkuwa ndowooza nnyo. yange kati. Kale, Kati ewa audio tewagiwulira? Naalongo, Waliwo wendowooza. abantu Junior bagugulanye nabo mu nnaku 2 ne bakiyita counselling mu luzungu, ne bakkiriziganya mu nnaku 2. Eh? Nga musajja wange Don Chris. Nti ng'oggyeko n'abo abantu bangi bazaafuna nabo obukola ki? Obuzibu. Mu ndowooza ye ng'omuntu gy'aba awadde, singa omuntu aba tayagala gy'aba awa bw'atyo. Oba ontegedde bulungi? Kati kyangu nnyo omuntu okutambulirako n'akusaamu akasente ebisuubizo ne babibba mu bugenderevu, kubanga si kyangu, emmotoka si munnyu nti ekisolo kyekintu nti ky'omuntu buli munju gubaamu. Nti kyekyangu ky'omuntu okuzanyisazanyisaamu ekisuubizo ky'emmotoka, kubanga bw'otunuulira omuvubuka yannyonnyola owa boda enkona gye bakondamu Junior, sigamba nti bagwa ku accident ng'egenda bwe bati, wabula omuntu yajja intentionally n'akonda emmotoka bw'ati, boda bw'ati mu mbiriizi bw'ati. Intentionally. Nze owa boda namufunye, kiraga ng'omuntu yajja bw'ati nga bw'oyinza okuba nga gw'oli bw'oti, eh? Omuntu n'abatomera bw'ati. Kati gwogamba nti bwe yatwala emmotoka ku washing bay, kati oli neyefuula buziza ebisumuluzo ono avuga Waliwo eboda. Walina okuba nga there is something behind. Gwe lwaki olina endowooza eyo? Kubanga nze mmanyi oli omwana wange, nze muzaala ku social media, nze mmanyi manyi n'abalaba abamuli obubi. Gwe bootakola ki ng'afisa obudde nangamba maama bw'olaba nfunye obuzibu omuntu bwati ne bwati andi buki. Nalongo, toyagala kusavuwaza. Andi bubi mwete. Nze no sirimba mmega ebbanga lyokoze nange singa okimanyi. Kyenkumanyiiko, naye wano ate olina Kitegeera. version Eh, nti gyondeetedde. Omwana asobola okubeera nagamba maama omuntu bwati ne bwati andi bubi, era bwe nfuna obuzibu temulowooza ono. Alina gwe yagamba? Bangi byaŋŋamba, abantu basatu. Okitegedde? Bamuli bubi lwaki? Nga yagamba nsonga ki? Kubanga ajja n'ateesa omuntu ye kyatayagala ateese. Oba oluganda olutegedde? Nnyo. Nti bw'ayogera oli kyata omuntu ajja nga alina kyayagala oyogere ggwe. Nga tayagala owendowoozayo. Aha, kati obuzibu kwe buva nti ono ayogera bano oli byatayagala kukola ki? Kuwulira. Eh, mulimu abawala babiri n'omusajja omu. Era nze sikkiriza nti yali accident, naye nebaza Mukama nti omwana amannyo baagakoze, ate era n'embeera gy'alimu tekola ki? Nalongo. Tetiisa. Ah, gwe tokkiriza nti ebintu ebibaawo ko tulabye accidents ez'enjawulo? Ebintu bingi ebisa abantu nga abantu babaloga endwadde eza bulijjo, ne baloga omuntu olukonvuba n'agenda mbu omusujja gumuluma, bwe gubula mu ddwaliro, awulira talina maanyi, tayagala kuzuukuka. Ebintu bisobola okugira mu kintu ekyefaananyiriza ekibaddewo, tekitegeeza nti nno kyekituufu. Oba ontegedde? Kubanga teri accident ng'omuntu ankoona muno bw'ati ng'afubutuse eri bw'ati, aba azze kukikinga mu bugenderevu. Either balina kutomera mabega oba mu maaso. Naye namutomera mu mbiriizi. Mu mbiriizi, gwe tolaba nga oli yali azze kukola ekyo. Kumumalawo. Okitegeera? So nze mmanyi Katonda ajja kukukumira. Nkulinze mwana nga owone, tugende tusabe gye nsabira, basooke Omwana bakusabire. oyagala mumutwalawo? Nze mmanyi omwana nga gye tugenda osabira, naye gwe Totwala omwagaza mwana ki? Wantuntu nina obbeerako. Ah, ah, oli omwana si wuwo, wange. Ah, omanyi Junior gye tuvudde. Anti gye muvudde Omwana kitegeeza nti omwana wo tagamba bantu oli balina taata we. Kyenkana. Aa. Kati kankubuulire. Ne Junior, mubakuza toliimu. Ayagala Oli kungoba muto munne. Oyagala, eh, oyagala Junior muko, Junior muko. Mukodomiwo. Tobimanyi? Aa, badde sikimanyi. Kakati waba tagambanga, akola nsobi. Naye on a serious note, abantu bangi bavaayo ne baba nga boogera ebigambo. Ngenda kuba mboogera amannya, nze omuntu kyayogedde kyenjogera. A Bad Black yavaayo n'agamba nti ha, ono nno yandiba kabampaani, yandiba simanya sitanki bandibaki. Bangi bayogera ebigambo ebyo, niraba n'abantu bangi nga bamunyiga, ali mu muzannyo gwe, ali mu biki, ayagala kukola ssente. Abantu bano kiki? Anti abantu abo tobanenya lwa nsonga nti waliwo abantu bangi abakoze stunt mu Uganda, nga bw'aba tamaze kulaba kintu kukakasa, alowooza naawe oyinza okukola ekyefaananyiriza ebikoleddwa, kubanga si kipya abantu okukera ku makya nagamba bampambye nga tebamuwambye. Abantu bakoze nnyo amawulire, naye buli muntu yenna alina amagezi ategeera kiraba nti Junior bamutomera. Gwe tukoleyo stunt ogyemu erinnyo? Ah, nze siri ku ekyo. Ngamba abo aboogera. Eh. Tukoleyo stunt, boda ejje ekutomere, ovemu amannya abiri, omenyeko Bambi, ekibegabega. musajja wattu. Namulabye ali enkoko ng'agiriira, Eh, ate nako ne bakolamu ffujjo. Eyo stunt. Naawe otrendingemukko, just nti abantu basinziira ku bibaddewo. Naye oluvannyuma ennyo omuntu amala neyetegeeza, nakkiriza nti aa, nawandiise mu bukyamu, napapye. Kuba nalabye mu comment sections, abantu mu comment section, abantu ab'enjawulo, aha, yagamba mbu principal yali mu documentary zakola. Neŋŋamba, eh, kakati ate lwaki omuntu alina ebizibu bamuleeta mu bino? Nze banna nno njagala nnyo Bobi Wine era muwanye ekitiibwa, n'olwensonga eyo siba namuteesaako, kubanga ate mwagala nnyo. Baŋŋamba Bobi Wine si yayogera Anti bano. Abamwogerako. Siri mwetegefu kuteesa ku kintu nga kirimu omwami Kyagulanyi, alina essuubi ly'abantu lingi, okujjako nga tuteesa ku kintu nga kirina kyekigatta ku ggwanga, so si bino aba bano bye bakoze ki, bye bayogedde. Bye bayogedde. Ate ekirala, Junior tali okukolagana n'abantu bonna. Akabonero w'omanya nti onaatera okufa kwe kulaba nga buli muntu yenna akulaba akusinikira amannyo, olina okubaako n'abataseka. Ng'abantu bonna ozo omukwano gwange, ono omukwano gwange, ono awo omukwano omanya gwange. onaatera okufa. Akabonero akalaga nti Junior akyaliwo, alinayo abatamwagala. Omuntu yenna atakwagala tosobola kubeerawo ku musaale ku ndowooza ye. Aa, waddembe okwogera kyayagala kyonna, waddembe n'okugamba nti amannyo gaali mazungu. Eh, kubanga eba ndowooza ye. Nze respectinga nnyo endowooza y'omuntu. Ekyo kyaba akola ki? Ndowooza y'omuntu kyabugagga kye. Kyabugagga kye. Kati nze tebankwatako kubanga ndowooza yaabwe, wabula nze ninze omwana ng'aterere bulungi, tugende tusabe. Ah, Nalongo Kitone, lwaki abantu omuntu wawe endowooza ye ate bafuba nnyo baagala okubeera nti bamutegeerera nti yandyogedde bw'ati? Anti kati nze kyensinga abantu abalala, nti nze nze yenze ebya Megatron bikwata kwani? Ku Mega. Kyova olaba nti nze sifunanga obudde kujja ku mawulire kudiscussinga ku mboozi ya muntu yenna nti agundi yayogedde bwati. Nedda, ate olwo mba nvudde ku byennyina okuteesa, mba ntandise ate kuteesa ku by'abantu baki, ate nga bwe baali bajja tebanzigirira. Kati abantu abasinga just entegeera yaabwe etabeeyimirira. Gwe kola ekituufu mu ntegeerayo, toteesa ku nze, kuba nze saakugirira, nange nawadde nki ndowooza yange, oba ontegedde? Anti kati omuntu agamba awa endowooza ye naye ng'ate alumizaamu abalala, oba for example Naalongo alina endowooza gyawedde naye alumizaamu abalala, bwe busungu obwo. Anti kati oyo alumiddwa waddembe okungoba ku nnyumba ze oba mu motoka ye, kubanga nze sajja kumusanyusa. Aa, nze siri mukwano gwo, tommanyi, ondaba buki? Bulabi. Lwaki olowooza nina okwogera byeyagala okuwulira? Oli musiru? Nze nyina kwogera byenteekeddwa kwogera mu ntegera yange byekoze tuli eki. Mu kisiibo gonzagonzaamu. So si gwe ebikusanyusa. Ah, nze sajja kusiiya bantu mannyo kungulu, najja kwogera kyenteekeddwa kola ki? Kwogera. Yeah. Naye ate omuntu omuntu waagira Ate Junior Junior n'abanyiize omulaba. Sibalinaako obuzibu, kubanze egimu ku mirimu gyange egyali egy'omu mutwe kunyiiza abantu beesiriwaza kuva ku bibakwatako kudda ku bitabakola ki. Tebakwatako. Ogwo nno omulimu nagulyako ebbanga. Naye kambuuze, Junior yakubira essimu n'akunyonyola abantu abamupinga, abamupinga ekimizi. Lwaki tetugendako ku poliisi, abantu bano tubawawaabira? Aa, ebintu bya poliisi, ensi bwe yatuuka tugenda tubyesonyiwa. Manyi bameka abagenze ku poliisi nga yali amunoonya nakati ali bweru? Zinavayo neŋŋamba wano omukazi yangulira abatemu, poliisi y'e Katwe n'ebakwata. I repeat, poliisi eri wali n'ebakwata n'empito confessing oba abantu abo mbamanyi. Abatemu? Yes. Bakole batya? Bajja ewange banzite, n'abagamba mbeerayo nze n'omwana wange ne maid. Kati nga bakutira ki? Ye yali akimanyi. Eh, era bwe natuukayo ng'omu mumanyi. Omutemu? Eh, ng'omu mumanyi, nga bwe nyinza okuba nga Mega nkumanyi, nga gwe baayitangamu okuwa information efe ewange. Na budde ki bwe mbeerayo nzekka, abaana baba bubudde bwe teba tebali, okitegedde, nga byonna byonna ebinkwatako abasajja babimanyi. Poliisi n'ebakwata. Ebintu ebyo mbyogedde ebbanga ddene, era Oli bwe mu buzibu. natuukayo ne omuvubuka n'ayogera byonna bye n'agamba, naye gundi yatugamba bati, ne mbagamba mbasonyiye, ndi mukyala mulundi, nabagamba nti ebisinga byonna Katonda nga tannakkiriza timu kyemujja kukola ki, ne bennyini beeryamu enkwe ne beewaabira ne bakubira poliisi sente zebabawa zabatabula, poliisi n'ebakwata nga bagenza okugabana sente. Embeera eno tugenda gibeeramu paka Okitegeera? ddi? Kati mwe abantu mulowooza nti omuntu akubeera ku media ng'akuvuma, nga mulowooza mbu akuvumamu buki? Buvumi. Abantu balina ettima erituuka n'omumutwala akwate ku sente z'alina agule omutemu abeeko kyakkola. Era nze bwe nawulira ka audio nga kakwogera ku media, saakyewuunya, kuba nze naliko e Katwe Ng'oli mu bizibu byebimu. Nga ŋŋenze kulaba abantu be bagamba nti babakwatidde ewange nga bazze kunzita, era ne beewaako obujulizi. Kati nze ebyo sibyewuunya, kuba ffe twabiraba alaba dda. Naalongo, lwaki ka audio kano kewagambye kajja mu kiseera kiri nga waliwo entalo? Anti ntwala omukisa kutegeeza, buli lwokola entalo ku bantu abangi, wabaawo abalina ebikwatako. Lwaki bakafulumya luli? Anti kati Mega, oyinza okuba olwaleero nga tukolagana, ne bukya ku makya n'onjogerako ekintu nga waliwo alina kyakumanyiiko, najja mu inbox yange. Eh, n'agamba oyo nno. N'agamba omanyi otya Nalongo nga wakola ne kino ne bwoti? Kati obuzibu kwe buva nti abantu ogenda onyiiza abantu b'abantu abalala, ate nga mwabo abantu abalala mulimu abamanyi ggwe n'ebikolwa byo. Audio kwe kufuluma kubanga okutte ku muntu w'oyo. Audio teyali AI. Ate muleme kuwaayiriza AI, bannange. Ate abantu bangi bakoze ebintu tebimanyi. Mukwano, AI gireke, teri AI Gwe ki ekikakasa etuuka awo. Mbu gwe ki ekikuleetera okukakasa mbu audio eyo ntuufu? Kubanga nze nagulibwako abatemu, polisi nebakwata. Omuntu y'omu? Mega. Nano kutuweereza abantu nkwesiga nnyo, era ensonga lwaki N'asasula omukozi abba omwana wange. Abba essanyu. Eh, bannumye kubanga basuubiza ensi tibalina ebitundu byange ebyobwereere. Hey! Ye yagamba Bane nze muleete. Nkaaya, balina vidiyo zange nga abasajja bannebakako mu motoka, okitegeera? Naye omukazi eyakulanga nze, lwaki abasajja tebangula? Oyagala bagule gwe atambula atunudde emabega? Nedda, kinene nnyo ekyo, kinene. Kubanga siri Naalongo, musisita. Oli muntu wavunaanyizibwa. Anti labayo mega ekyaŋŋaana okusoma obusisita ku neebakako, nyina omusajja n'abaana abasukka mu omu, akabonero akalaga nti omusajja oyo anneebaseeko nnyo, ate nga si gwe nasookerako, nalina ba ex bana. Bana. Bannemwa. Bamanyi era tebanva wano. Ontegedde bulungi? Kati ago si mawulire ng'omuntu avuddeyo n'agakola ki? Sirina kitiibwa kya ddiini kyenzise, kubanga sambudde engoye za kigo nti neŋŋenda ne banneebakako. Aa, ndi mu kkuba ettuufu. Omukazi ayeebakibwako lyalina okukola ki? Sirina busisita bwonna bwe nasomako. Kati yaprovinga nnyo eggwanga nti alina ebitundu byange nga ndi ki, ate oba nange ng'oli nali bute. neegomba okulaba okwerabako nga ndi bwereere, kubanga ndabika nandinyumye nnyo. Naalongo, tokikola. Era nange namwegayira nnyo ebitundu ebyo babite abantu balaba. Twerabireko. Eh. Batusindikire ka view once. Kubanga nze mu bulamu bwange sinayo nakafaananyi konna yadde nekuba ex bange ti nga mpeekingako wano oba nga nze namupostinga. Kati neewuunya ate omuntu nkwekyo ekitono nga sikirina, ate bwe ntuka ku kinene nga maana kujja mu ngoye. Tomanya. Ne baagala babbe omwana wange, bannumye basobole okunkosa buli kimu kye bakola ki kyebaagala. Kyebaagala. Okumanya nnyina Katonda talina buyinike n'empewo ze waffe nazitereeza. Ababooda be bakwata maid n'omwana wange Ng'agenda azunga naye. N'ensawo ne bamugamba, lwaki ota mumwana nalo nga tatambulira ku booda, olagawa n'omwana n'ensawo nti nalo nga ntumye omuki Omwana. Omwana waliwo omulenzi bamuyita Waswa. N'agamba nedda, kamale okubira nalo nga wa booda mutumanga ebintu ewaka, kamale okubira maama nkakasoba yakutumya omuki Omwana. Oyo omulenzi yasavinga omwana wange. Eyo poliisi nayo lipooti gyeri ewa ekatwe. Yegenda kuvaayo di poliisi, kuba mpulira emisango olinayo mingi. Bagenda okumala okuvaawo mukeekugunga kunkubira nga maid yabadduseeko dda. Nga yemuludde. Olwo omwana wange nayanguwa namusanga nawabaki, nawaba boda boda nga be bamulina. Kati ffe nze era nze ntunulira abantu ne mbagamba amawulire gano galimu ebizibu, olina okusaba ennyo Katonda n'ebitega bye wammwe n'obitereeza. Abamawulire babi. Aa, abantu abatulaba mu mawulire muno mulimu omuntu nga yalowooza alina kubaawo yekka mpaka lwanaafa, ng'asobola okwogerako yenna yenna kasasiro n'alaba ng'agaanye okukuba ekigo n'ayiya plan B. Kuba nze buli kigambo kyonna ekikkakkanya bakinjogerako, nensigala nga yenze Nalongo nga ndi wakabi. N'alaba ng'ekyo tekimala n'ayiya plan ki endala. Naye nkyagisimattuse. Kati ntwala okumukisa okutegeeza nti omulenzi oyo Junior ali mu tabbu, kyenjagala otegeere. Tabu kyati? Eh, nte si kyenkugambyeko, naye si kyekyatuleese. Ah, Naye ah. ali mu tabbu. Kawugenda muyamba otya? Tugenda Kuba kusaba. Junior musajja wange, era mu kufuna akabenje ako Tize omwana nga alina ebintu byakola. Before- Nemugamba Junior kino sikyagadde. Junior ananakula yalumba fangon. Before that, Nemugamba, kyomutabani kikole ki Junior kireke." Namukubira essimu, nagimukubira ku Mande, nemuga why jana tukoleyo akantu, noga ah, ah, Megatron wendi awo mm. Junior ali easy. Talina buzibu omwana Bwe wange. Namukubira najja era n'atuwa akantu namukasa eyamukola nze yamushutinga n'atuwa wayita ndowooza olunaku lumu ate afunye accident, ate kwegamba nga sibitegeera. Olaba nti byali bipange, basooka ne babuza ebisumuzo ebyemmotoka, kitegeeza nti lwali lukwe. Bwe bamala obuuza ebisumuzo ebyemmotoka ne bamanya nti ejja kutambulira ku ki? Ku boda. Ku boda. Eba nyangu Eba nnyangu. omugira. Jjukira eyabuza ebisumuluzo ali wano, Junior waava mwangu nnyo waconnectinga nti kati wuuno afuluma ku boda boda. Kyangu nnyo kubanga era yeyabuza ebisumuluzo era yamulaba ng'alinnya ki. Boda. Ate n'atambuza bigere kwemotoka ye, bagamba bajjawo ku kakali ogitwala ewaki? Ewaka. Ewaka. Ate emotoka tigwani teringa zino endala, ebisumuluzo byanguwa yanguwa, naye emotoka yekyokolamuko ya mu Germany, si nyangu yanga zino endala zino. Naye kati emotoka eri safe, bannange. Okitegeera? Kati ntwala omukisa okutegeeza nti ate alina olwana nnyo okulaba nga emotoka bagiggula ate agitunde. Okitegeera? Naawe okuwashinga bay talina kuddamu kwolezaawo yadde ekintu kyonna yadde okuddawo. Nze emotoka yaffe nekojja bagyoleza mu washing bay nga 16. Tomanya wawo ogenda. Bwe wano enjanga gyolezaako eri ku Salaama ng'agitwalako emunyonyo nti omuntu bw'omufuula mbugo nnyo, abantu abatutta bwe tukolagana nabo ennyo. Nkukubawo nnyo awo. N'omugamba nti eh, agende wagundi ajja kukuwa ekintu kyange bwe kiti. Oyo yennyini gwe bayitamu era okukukola ekiki ekikyamu. Kubanga abantu abo babeera bayala nnyo, ng'ate nange tukolagana bukolaganyi, sinze nyina okyusa obulamu bwo. Oba ontegedde? Olaba nga kyali planned, omwana mutuusaako obuki obuzibu. Naye lwaki Naye Mukama mulungi, tekyatambula nga bwe basolo. Lwaki ensi etuuka mu Mega mbeera eno? Kankubuulire, n'ensi erimu ebizibu, erimu n'ebintu byotalowooza nti abantu basobola bikola abaki Abantu. Abantu. Nze ndabye ebintu bingi, kyensobola okugamba kubanga nasaba nnyo Katonda Nalo tugenda wona tutya embeera eno bweti? Kuba musajja watu Junior Katonda okubeera nti agenda nze kutukuuma. Kaso ŋŋambye nti ono waliwo ekitagatta. Eh, nze ewange nyinayo abaana bendabirira nga si bafamire yange. Bano abasajja be basobyako abaana abasinga mbayina ewange ewaka. Lwaki weesembereza nnyo abantu abalina ebizibu? Baana bato Bayambire eyo. Beetaaga counseling ey'amaanyi. Bato, obwongo bwabwe beekyawa. Bazadde baabwe atuuka ekiseera ng'amulaba nga ng'oba yamulagajjalira omusajja amwebakeko. Kati abaana abasinga mbayina ewange. Bambi. Kati Mukama tayinza kuleka bintu bwe bityo okutuuka ku mwana wange gweojja omubbe, kubanga olina kyayagala okukola ki? Okuyisaawo. Alina osevinga owange, kubanga nsevinga aba abalala. Oba ontegedde? Nze abantu bonna gyensula ne polisi bampita mulogo olwabatemu okujja ne balwanira ewange olwa ssente, bo benyini beekubira polisi nebakwata. Kati ebintu ebisinga ffe tubirabye era ntubisimattuka. Era ne Junior ajja kubeera bulungi. Kitaawe yali musajja wa buwangwa na nnono, tayinza kubanga ye mwangu gw'ojja okukola ku byoyagala otambule okole ki ogende. Naye nga weesiga nnyo ennono bwe Tamale yali musajja yasamira. Kyogamba ye yeebasa omwana we bamutte nga bwe baagala, kubanga tulina embizi ezirudde ku ggwanga? Nedda ssebo, tekijja kukola. Nalongo, ompadde gundi, ompadde version eyo mbadde sigimanyi. Nze kyembadde nina nti abantu bagwa ku accident, bibaawo, Nedda ssebo. Kubeera waliwo n'abazifiiramu. Si kyekyo. Kati ye wayogeddeko naye n'agamba mbu Va ku mwana wange, tugende ku kirala. Muveeko, ojja mulwaza ne kasikonda. Kasikonda ki? Ali mu mawulire ate. Nviira ku Twogere ku mwana. ki? Muveeko. Ojja mwogerako, kuba kati enteekateeka z'olina zireka namutayiika. Simanyi nawe weegasse ku batemu. Oli muntu wange, Junior muntu wange, naye bambi webale kumulambula. Ha, naye kyabadde mu Oli ddwaliro mwana wange. nga buli amulambula kafaananyi. Eh, kubanga oli mwana wange. Bannange, Yakola. Waliwo n'abasoose ne babyetegekera, batawanyiza omulwadde. No tulumya balaba okubalaga nti omuntu nga alina omukisa ne mu bulwadde aba nabwo. Kutawaanya, kutawaanya. Omwana wange mumuleke yeeyagale, ebyo bye bibaluma. Ah, ah. Kubanga waliwo wano abalwala n'embizi ne zitabalambula. Eh, Junior alina emikwano. Eh, wano waliwo abeesuula ku accident, tetwalaba yadde omulema. Wangi? Eh, beesuula mu mwala. Tulina be twalaba era nga beerwazizza, bazunga ne bukanula ku mukono nga Omuntu tulabayo yadde- talwala. nga tulabayo yadde Omuntu akamyu. talwala. Eh, kati leka omwana nga wayadde naafuna bamulambula, which is fine, akikolere. Aŋŋamba bano abeekubiza nnyo ebifaananyi. Tewali buzibu. Naye Kubanga omwana kyeyabadde ayagala ku remembrance nti bwe banseetinga akabenje, abantu bano bajja ne bandaba. Kyayagala natuse nagamba maama wange azze okumanya omwana nga mmanyi natuuka n'ekiro nga olaba tategeera, nagamba maama wange naawe ozze, ne ŋŋamba ha, ono omwana nga agenda kuwona, ategeera. Okimanyi nti Junior alinga ddala Muzeyi Tamale? Muzeyi Tamale yali ku kitanda, simu oba afuna omukisa n'omulambulako. Ah, Eyo wali wazibu. Nali nkola nnyo naye ne Kwezi oyo. Ah, yagamba omusiraka we, njagala Kwezi ne gundi ne Moses bajje. Twali twakatuuka, yali mulwadde nnyo. Olaba ekintu Junior kyeyakoze? Eh, nammwe mwebale. Nkwegamba embeera za muzeeyi Ne bwe zennyini. naddayo emisana n'agamba, "Ah, Ate nja waba kuba maama wange akwagadde, batukube aba akafaananyi, akwagadde. batukube ne vidiyo maama wange azze." Kati omwana wange bwaba nga abantu bamwagala ne bagenda ne Junior ono bamulaba. waki yakwagala nnyo? Mwana wange, mwana wange, nze maama we ku social media kuno. Omwana wange mumuleke. Naye nno ziba kiba kiri bwe kino nga baagala mwana mumeza musu, kintu kibi nnyo. Tebajja kusobola, kuba tubategedde mangu. Kyekirungi. Olina enteekateeka? Eh, tugenda kusaba essala namutayiika, bajja kakasa. Tusooke tugisabire mukowa. Fe tumanyi tujja ogisabira, kireke. Nano gwe Junior mu bintu bya wongo. Ase byawongo, Junior yenyini musawo. Taata we yali musajja wa tewawulira amawulire nti babbye ebintu bye, babyononawo eri mu kyalo? Ojja kweteeka ku Muzeeyi Mirundi. Bayonona ebintu bya Muzeeyi Mirundi eri mu kyalo, bababba biki? Babba bigali. Ebyana byabba ebigali. Kati bakulimba nti Mirundi yeebase omwana we mujje mumusinikireko amannyo nga bwe mugenda. Nedda blo. Samusange ogikanyuga naye kenafa screen. Ne ngefa nze muka omusajja bwe obusonga butono nnyo, miliyoni 4, 5. Yabbeeyi. Nze tezintuuza bukooko. Oyitiriza ogikanyuga, toddamu kanyuga. Ba wange ng'agula Namba endala. ngiteekeyo wali. Ah. Wakagikanyuga emiru Naalongo, it should be the last time. Gimpe ngiteekeyo wali. Nedda ssebo. Naye gwe n'ogikanyuga Manyi obukanyuzi. bwe mukyali baana bato buli kintu mukiyita achievement. Kati olowooza simu mukyabugagga mu bulamu? Tewali makulu gaayo, zikankubuulire. So naye nga kasabire Junior abeere Ajja kuba ng'awona. bulungi. Naye omuntu yenna alina enteekateeka okusinziira nga Nalongo Amale wano bw'agambye nkubire ne ku mwana wange. ezitta omwana, mukubireko. Nabe bw'ati. Tumukubireko, leka tumukubireko. Nja mukubira nga tuvudde mu Ah, kamera. ah, tumukubireko. Nedda, nze omwana wange simukubira byamawulire. Omwana wange muveeko, mwesonyiwe. Omwana wange tomunukolako kantu, muveeko. Era bwe mmala olikodinga nga nkubira omwana wange n'ekyansi. Eh, tugende mu maaso. Naye naye omulwadde omufunyeko copyright, aleka naawe ate kutwala mulwadde. Leka twogereko naye. Mukubire, tolina yiyo, mukubire. Nze omwana wange mukubira we mba njagalidde nga tewali mawulire. Kati gwe mukubire ku yiyo, omanyi muzunga nnyo, kati mukubire. Mpa akantu kange ogende. Era ngompa mpa. Kwata, saga kumanya. Ah, ate nekyanze. Ate kati nkamuvumera buvumi musiru gwe. Kati mukubire ku yiyo. Nasiibye nze gwovuma ssebo, naalidde kaki. Olinamu amagezi agasiiba. Tuli meka otunula okulya kwereere. Munange sinnalya. Tulina era ngo kitone ezo ensonga za jira tuzivuddeko, naye nga mulekerawo okukolera ku bantu efujja abalwadde. Nalabye bantu bangi mwataddeyo awo ebifaananyi ne muyimba akayimba malibu baana mmwe. Awo omwana nga amannyo bagatereeze. Esente, sente ekola buli kimu. Ali eri seeka ya siini omwana. Nalabye abagagga. Omwana ali wali ensambi erina ne robot. Abanaku we balwala banaye, senga wange owekijjamu ebyo taze wali kunambula. Banyiga, "Junior, what do you want?" "I want fish." "The fish is coming." Seriously? Nanyiga wali akapeesa, "Yes, Junior." Anti ali mu special room enene bwete eringa omuzigo. Namuga, "Yes, Junior, what do you want?" "I need chicken." Seeka yasiini nze musajja gwe bannange simanyi oba mu buvubuka bwange wali luddawa. Yeyandikututte nalo nga weetega seeka. Anti azze nkaddiye, neebuuza mu buvubuka seeka yali luddawa. Okyayitawo. Ah, ah, emyaka gigenderedde, abaana 8. Naalongo nga bakusanze mu mmotoka yeeyo. Mukola ki? Naalongo nga bakusanze mu mmotoka yo ng'otudde, Obulazi omuntu tonzisa. n'akulengera eri tayinza lowooza nti oli mukulu. Omala kuva neepikira omukazi. Kakubuulire, seeka akoze bubi okumulaba mu bukadde. Bambi mutima mulungi. Ekintu seeka kyakola kirungi nnyo. Anti oyo omulenzi nze simulabangako. Nasooka mu show yalieni, sebo seeka nga atudde wali ku mmeeza, Haji Yasini, nga yeetegereza show bulungi nnyo bw'alaba amazina ga break dance. Neŋŋamba yes. Down to earth guy. Bambi nadi surprised okubanga omwana bwe yafunye obuzibu. Ne bali close. Kwegamba gyemikwa no no no, abantu wano bafa abaana baabwe ne babasuulawo. There are many. Nekikulaga nti omutima gwabwe mwesimbu. Naye Era seeka Yasiini, ah, onkoze bubi okukulaba mu bukadde. Simanyi lwaki mu buvuka wanneekweka nnyo. Mwetege. Ekintu kye yakola kikyamu. Muzaaleyo owa ssaala ow'obukadde. Sikyasobola kukikola, omusajja yanzaalamu abaana 8. Nakutula kutula. Kati nzenna kansigaze ono ankaddiyiza, naye nga seeka weebale nnyo omutima omulungi ogwo bambi. Naye industry eno abantu ab'emitima emibi simanyi kyetugenda bakolera. Kale that aside, wawulidde omwana eyafudde? Ani ate? Martha. Muno mu bbaala. Mu bbaala. Nabiwulidde. Nalongo, wali okyakaddeko? Ntera okugenda mu comedy store. Ngamba edda ng'okyali muto. Ebintu byebidongo ebyo sibitegeera bulungi. Nali mmanyi byakuyimba, naye ebyamakirabu sibitegeera. Nkulaba, ndowooza gwe mukyala atera oyogera ensonga nga bwe ziri n'obulira ku baana n'okola ki. Omwana ono okusinziira ku story abadde mukyakazemu. Ogutali musango. Ogutali musango. Ah, statement nyingi zivaayo, omwana omuto n'afiira mu bintu ebyo. Yafudde ki? Poliisi ekyanoonyereza. Eh, anti sinakitegeera, ba abaliwo bagamba yafudde alya, yafiiridde Okusinziira mu bbaala, ku mwogezi yafiiridde okusinziira ku mwogezi wa poliisi, omwana yajja mu bbaala eyo saa zaali 8, n'agenda ndowooza anywamu anywamu. Kati we yavaayo, we yava eri gye banywera, n'agenda mu ofiisi ya cashier. Cashier Bali bamuyita Eddie. Bali ndowooza close close. Bwe yagenda mu ofiisi ya Eddie, ngoba gye yazirikira. Eddie yani? Eddie ye cashier we ebbaala gye bayita Mezunwa. Kati omuwala mu ofiisi ya Eddie yali akolayo ki? Mukwano gwe bwe yafuna obuzibu, ndowooza yadduka buddusa eri. Kati awo yafunira obuzibu, ebbaala baagiggadde. Abamu bagamba biragalalagala, abamu bagamba ki, kugamba. Naye nga tulina ebifo ebifiiddemu abantu abasukka mu omu nga tebannabiggala. Ababadde bagala bagireke nga nzigule. Mmanyi okucakala okwo ddagala. Abantu balina ennaku nnyingi e Kampala. Ng'okufunako akafo wagenda n'alaba ku baana abawala ab'amabina, n'anywamu kasodako oba kabbiya kamu, kimumala okuddayo eka n'agamba kasita ndabye ku bantu. Naye kambuuze, abasajja lwaki baagala nnyo abakazi b'amabina? Simanyi gye mugatwala. Nze simanyi na Naye kumanya. ebintu bino biri confused kubanga omuntu bw'ajja mu bbaala tumusuubira okutuula n'anywa n'akola ki? N'agenda. Omuntu w'atuukira okuba ng'ayingira ne mu kasenge k'ebbaala balina okuba nga balinawo enkolagana ey'amaki? Ey'amaanyi. Ey'amaanyi. Ekya ebbaala eyo nnene bw'eti erina okuba nga erina kamera. Ekamera bagamba eraga ayingira wano, naye mu kufuluma wano ate ebirala tebiraga. Kati ante kati awo sibitegeera. Ate nze nakugamba ekintu bwe ndaba nga sijja sobola Kuba kukiteesaako saawa nga eno, bwe nkitegedde. Anti gye nkutwala, Nkireka. gye nkutwala saawa Lwaki eno teraga bafuluma ng'eraga abayingira? Abantu How bangi comes? bavaayo bagamba nti ebbaala lyaggaddwa, Elishama yafa, essomero teryaggaddwa. Awo njagala tutandikire. Sigenda kwogera ku ssomero lya minisita n'abalala oba bafiirayo bafiireyo, kuba n'abazadde bennyini situbawiranko nga balina kye boogera ku mwana w'abandi eyakola ki. Bo balowooza mbu abaabwe bali safe, oli yali atuusiza okukola ki? Okufa. Okufa. Kati engeri gye sirinayo omwana, Nina ng'akagamba omwana wange, buli muzadde kakola ku mwana we. Wano bakwolesezza nnyo, buli muntu agamba kasita owange muki? Mulamu. Kasita owange muki? Mulamu. Sigenda kuteesa ku ssomero lya minisita, nyina omwana wa myaka egi. Olina n'abakulu. Anti ate kati waliwo nanneetaaga ennyo omwana wange essanyu. Nabali bakwetaaga. Bali bakuzanyoza abaana bange basobola okufumbirirwa awo we bali. Abo ensi kikyabanyiga nnyo naye nyina ssanyu. Nalongo, Wa myaka gitya? Njagala tugaziye ekintu kino. Ah, ndeka munnange. Effujjo eriri mu masomero, abantu bangi bafidde mu masomero. Naye omukazi anabadde naye wano yaŋŋambye nti waliwo essomero, omusomesa yakuba omwana n'amuggyamu amanyi. Abasomesa batta abaana, abasomesa bakuba bubi abaana, abasomesa batulugunya abaana. Nyina omwami egesa luli wamukubira esimu, Namukubira. Bakuba omwana we omuto wa myaka 6, nakati omusango guli muki? Ago si mawulire. Kitegeeza singa omwana oyo yeebaka ku ssomero eryo n'afa, era bandibadde ne lipooti gye bakola ki? Ago sigakyali mawulire. Wabula nze ki kyentegeeza nti bwe muba abazadde mugaanye okukwataganira wamu ng'ekitta abaana ku masomero kitta ab'abalala, n'owuwo kijja kumutwala. Kyenjagala otegeere. Nange oyagala bakwataganira wamu bakole ki nga gavumenti yo tevaayo? Baveeyo babanje aa, gavumenti yeggwe. Abazadde bateekewo demand okukakasa omwana bw'ati ne bw'ati yabadde ki. Kubanga mwenna mubeera ku ssomero litya? Limu. Gye mukoma okusirika naffe situjja boogerera. Oba ontegedde bulungi. Era nsaba essomero liveeko tudde ku baaki? Ku b'ebbaala. Batubuulire lwaki kamera eraga ayingira nga teraga akola ki? Afuluma. Eyo nayo balipooti baveeyo bagituwe. Kubanga kitegeeza waliwo kye mubuzaabuza. Kubanga bw'ateekako kamera ku kavalinga kifo, erina okukwata buli kimu ekikola ki? Ekiriwo. Ate Ekiriwo. mu ofiisi ya cashier oba teri gundi, tewali kamera. Eh. Kuba kamera ziraga bitonotono naye bakutte abantu. Poliisi kekola okunoonyereza, kirungi eri mu kunoonyereza. Ensonga ki mbadde saagala Ate njagala abantu bakomye okusinikiranga ebinnyo ku bantu abafunye ebizibu. Ogundi abadde akozesa drugs koma nnyoko, bonna abamukozesa bafudde. Drugs ennungi, gw'ogamba ebintu bya drugs Naye omuntu ennungi. bw'aba afudde, Eh. tokulembeza muze mubi kubuzaabuza kintu kya ssemuntu. Ate kati olaba Naalongo, mwe mwagala abantu abamu bwe bafa, bafa nga bafudde bakoze ebikolobero. Wano Ne mutandika omwana mbu omufu leediyo tebamwogerako yafa. bibi. Mpuliriza. Eh. Kanyama yakuba leediyo n'afa. Naye mu kifo ky'okunnyonnyola ebbaala eveeyo erage Kanyama yasudde ate leediyo okufa. Bagamba nga abadde n'effujjo lingi. Otegedde oba kyentegeeza? Muleme kuddira muntu nti Naalongo abadde agenda nnyo mu bizibu by'abantu gye yafunidde obuzibu. Tokozesa kintu kye mbadde nkola kubikka kibi kyantuuseeko. Bw'aba bulijjo abadde akozesa zimanyi drugs, nze sibimanyi kuba sibikozesanga nako. Mukano akadde eno lipooti si ya drugs. Omuntu yafudde omwana omuwala omuto. Omulungi. Enfa tannaba kukola ki? Kutegeerekeka. Sigamba nti ekifo kyamusse. Ne muleme ate kuteekawo mize, mugambe kakati ab'ebbaala baleka bana kye bamanyi. Toteekawo kikyo. Vaayo mu mirembe ogambe nti yatuuseewo ate wano ye enkolagana ye ne Edi ebadde ki? Kikulu nnyo ekyo. Oba otegedde bulungi? Babadde beeyendako, baafunyemu obutakkanya n'amukuba eŋŋumbi n'afiira eyo. Babadde ki? Onoonyereze mu ngeri ey'emiki. So sikulaba muwala n'avaayo n'asinika ebinyo. Munnange omwana omuwala oyo abadde akozesa drugs kubanga bulijjo amuyinako empalana alabadde alabika bulungi omukola ki? Eyo tekigenda kumalawo mbeera mbi wano mu Uganda. Okimanyi nti abantu abali ebweru awo eh. be basinze ate okiteekamu nnyo ssupu. Abantu abeeru nga balina amawulire. Anti be batuwa ripooti ate nga poliisi yo tennafuluma. Nsaagala kuteesa ku bantu b'ebweru. Njateesa nnyo ku ba mu Uganda muno kuba mwembeera. Tuddeyo wali. Eh, Naalongo bali walala nga ate bateeseza walala sijja kubasoma. Nabo bateeseza ku byeno ne babituwa. Sijja bagenyako kuba nze ndi wano we biva. Saawa eno eh. Agogamba nti ebintu bya drugs tetukiteekako nnyo gundi sira. No, tontegedde okozesa drugs si kirungi. Eh. Ne mega bw'ofuna ekizibu togamba nti ah, engeri gy'abadde akozesa drugs ezamukoze eki tulaba nga gwebadde oba ofulumiza lipooti mangu okubikiira okunoonya ekyassa omuntu oyo. Otegedde kyentegeeza? Toyanga okupromotinga muze gwobadde omumanyiko kubanga toginywangako naye. Abantu bangi batwogerako gundi oyo alina siriimu nga tonkebezangako. Oba otegedde? Naye ng'ogamba amukuwadde. Onaalongo yaka abasajja bamwebaseeko bangi tasobola kubanga mulamu. Guno mpa nga kyokola ki? Mu kufa kw'omuntu toteekawo ndowooza yo. Ti abadde gundi oyo akozesa kino kyaka kyekyamukoze eki? Leka banoonyereze sure but sure. Bajja na kwesigama ku kyoyogedde bagambe drugs bujja azikozesa ne waliwo n'abawadde obujulizi baabano. Baleke okunoonyereza. Baleke okunoonyereza ekituufu ekiba kyasse omuntu oyo. Osaagira ku bulamu bw'omuntu ayinza okuba alina n'omwana. Eh? Olowooza omwana oyo bw'anaakula ng'agamba wayogera bw'otyo ng'ate waliwo amawulire agalaga kuba omuntu teyeefiira. Gamala amawulire amatuufu ne gakola ki? Bantu bangi nga beefiiridde. Munnange amawulire amatuufu gamala ne gavaayo naye nga bannannyini bakaweesi. Ate kugamba ebigambo bino. Bannannyini mafu abo amawulire amatuufu bagamanya naye ng'eyasse omuntu wo gw'oli kiyenje tosobola kubaako ky'omukola. Eh, baba banene. Bamala ne babitegeera nti abadde akugwana nani nti ono yavuma abantu ebinnyo ono n'akola kino ensonga enzo kuba yavudde ku kiriwa. Teri muntu afa ne mutatuka ku kituufu kiba kyamutta. Naye kati Uganda tukyaganye okufuna ebituufu. God forbid Naalongo agira wali tunoonyereza yali yalinako oluyombo ne gundi nga bigendera awo. Nze nyina omuntu omu ayinza okuba nga yanzise. Kati olaba ebikolobero bingi. Si nkola ya kamwa kabi katta Sseruganda. Akoze bingi. N'abaana bange ekirungi bakulu beeyogerera bali oyo basobola omuwaako obujulizi. Kubanga byonna abikoze. Naye nga Naalongo okkiriza nti abaana abasinga boononeserwa biragalalagala? Sigamba nti teboononese. Wabula omuntu wabanga afudde sooka osirise ku mumwa gwo. Olinde report. Report weerwayo nsirike. Era sirika kuba tewabaddewo ng'amunywa amutte. Drugs oyo gw'ogamba tewabaddewo ng'amunywa mpaka kumutta. Kuba kino olumu abantu kye bakola ne bateeka pressure ku poliisi olumu kiyamba. Leka mbuuze omwana yafudde misana kiro? Omwana yafiira mu ddwaliro nga bamuddusa nga bamuddusa. Ekiro emisana? Yafa alabika kiro kuba yava bamujja mu bbaala. Ku makya? Nga bukya. Abantu bangi ddala ne basula mu bbaala. Ye leka naawe okimanyi nti awo e Kololo waliwo ebbaala gye bayingiramu essaawa 12. Linda. Casablanca. Olina yonna omala okyakala 12 ne bayingira. Kyenzudde nteesa ku kintu ekikyamu. Baana Omanyi engeri gye nkaddiye ebintu ebisinga sibitegeera. Kuba kati nze sikimanyaako nti ate abantu munywa. Leka naawe. Wamma kojja kyava abeera ng'amyusa amaaso buli kadde. Ng'akola bwe gatyo. Bambi. Lindako. Naye nze sibisobola. Bamutta bukya? Si bamutta. Yafa bukya ng'agenze mu mabaala amalala. Eno Mezonwa yagiyingira ssaawa 8. Ng'ava waka ku 8? Simanyi gye yali, mbu yali avaako ate ewalala. Okimanyi nti omuntu akuba ebbaala nnyo olunaku lumu n'ava ku mezo n'adda ku kasa n'agenda ku Munansonyiwa engeri gye nnakaddiwa ensonga y'ebbaala ngitadde. Kemudda ku makya ate kati mbatadde. Gwe linda ripooti. Kagende ku ripooti mbatadde baana. Bantu mwe musula mutambula paka ku makya. Nalongo mbadde neerabidde. Bano abantu abeetuga olumu babaako ki? Wabawo emizimu emibi egiba gibanja. Nnyonnyolawo awantu awo. Abantu abasinga waliwo abantu mu kika nga jjajjawo yeeyokya nga tewamulabako. Oba nga waliwo ayeetuga nga tewamukola ki? Tewamulabako. Sometimes wabawo emizimu mu kika ejja girondoola abantu bwe batyo. Singa mugaana okikolere omuzizo kive mu famire yammwe. Kisobola okuvaamu ng'okikoledde gundi omuzizo? Babiteekerateekera ne bitereera. Omuntu Omuzimu ne neyeetuga bagukakkanya. n'alinnya omuti ne yeeteera n'ateekayo omugwa gwe. Ne gulema kukwata bantu balala. Kubanga abantu bangi babonaabona naye ng'ekirowoozo nti singa nfa nenva mu nsi eno takifunangako. Kitegeeza gulu gwe kijjira abaako ekizibu lwaki kimukoze eki? Nekiba ne gye kiva oluusi nga gwe n'abaakikola tewabakola ki? Tewabalabako. Omubi gwe bayita fayina omumanyi? Yabadde ki? Kye. Kampwanki mpwanki. Eh. Yabadde ki? Omwana badde no tebamusse. Ababbi. Eh. Bambi kasajja kano kakakuba akayimba kaako akalungi. Kyokka kana kakuba akayimba kaako. Ababbi bamusanzeewo. Salama Road. Salama Road mulinako abayaaye banyugunya. Anti zajjukira nze nnyanguwa okudda ewaka. Nze essaawa 12 mba waka. Kati mpozi nga bansanze mu nnyumba. Kati ebisinga eby'oku kkubo siyinza bikuwaako buki awo kojja yakolawo kuba kojja oyo yeebaka bukya. Weebaka bukya kojja? Kakati alina emirimu gye gyakola ekiro. Ate bukedde ali wano. Anti kati yeebaka awo nga 12 zigenda wera 3 ng'atunula. Okay. N'omwana adde bamusse. Kibi bambi. Yali yalidde emmere ng'awonya okufa. Bambi kataata. Singa oba kalinnya boda oba ne kavuga mpaka ku mulyango. Ndowooza we kyetaagisa. Ababuulira obulamu buno nno abantu tulina okubwekuumira ffe bennyini. Abantu bafuuka babi gye tuli. Kibi nnyo. Naye Mukama Katonda mulungi. Katumusaasireko bambi. Yasuusemu. Bannange, Nambwayo. Nambwayo gy'ali ku sayiti ye atetenkanya obulamu. Ennyumba etuuse. Simanyi kuba simanyi kulimba sinnagendayo mbadde ndi busy nnyo. Omusango ogutuusewo gwe yali awabidde bbiri. Nali mu kyalo naye nga bagamba nti bamugambye babireke. Nambwayo yayagala obbireka. Ye Bbina agamba tugende anti yali awandiise. Anti kati ate nze bw'obanga ompita tuteese. Nze olina emirambo gy'otambuuzanga. Bwe tubanga twogera ku nsonga z'abaana abato n'abaana baabwe. Ate toŋŋamba ate ebintu bitategeera ebyo. Omusango yaguggyayo? Nze bwe nalaba mu mawulire kuba saaliwo nali Masaka. Nga ndaba balina Haji Ketti. Nga bamugamba nti abireke naga akale mbikoze. N'abireka. Nalabye Suna yafunye ekyapa kye? Bwe nalaba mu mawulire nga buli omu bamuwadde ekikye. Buli omu bamuwa ekikye? Buli omu bamuwa ekikye nabiraba mu mawulire. Nalongo gundi wa ddala. Nambwayo. Kati landiroodi. Bamuwa ekyapa kye. Gwe omanyi okubeera mu myaka egyo ng'oli muto. Kati ze twambuulira abo bantu basinga n'abaana ate. Mukama alina ensonga lwaki abantu abakoze nga bwe baba. Gwe kasobola bwe omuntu ng'awezezza emyaka 40 ng'amannya agatambuliza ku ngulu nga tategeera aba ajja kutegeera afudde. Kati siyinza mmuteesaako. Omwana yawona. Bulungi nnyo alya bw'anywa. Nalongo we bali kuyamba. Bonga. Akwata mu ngalo. Nkutya. Si bonga. Nyinza okuloga. Nze nkutya. Gwe yakwata abaali batutte abaana bo. Kyekikumye ng'oli bw'otyo? Neeyagala nnyo. Ate saagala nnyo kuyingira mu privacy y'abantu balala. Tuyingira nnyo mu bulamu bw'abantu banyigiriza. Ky'ova olaba nti nze nnyigira nnyo omuntu omukulu ayeebuuzizza amagezi ng'olaba alwagana n'omwana gw'atuuse okuzaala. Olw'okuba okola n'omuntu ayenda ku boyfriend we, olw'okuba naawe wamwetega. Nze nnyina abantu be ndaba ne mpuya nga mbayinako n'ennaku ku mutima. Nze nnyigira nnyo omuntu omukulu okubulwa amagezi. Nalongo n'abantu bagenda okuyomba. Waliwo omuntu ng'emyaka gye ng'atuuse okumala abalongo ku kyalo. Ng'atuuse okutuula mu nsonga z'abantu abakulu myaka 40. Ng'olaba asinika businisi binnya alinga embizzi eridde ebyana byayo. Yeba etya? Eba ng'ekyo ekikazi. Olulimi okozesa lukaluba nnyo. Nze mpulira nnyo ennaku ng'omuntu asinikira ku muntu w'omwana w'omuntu omulala amannyo. N'ojja olutalo ku muntu nannyinirwo. N'olaga nti omwana omuyinako olutalo, Azifu yakusanga oyenda ku musajja n'amukola ki? Waliwo n'entalo ezitabalansinga mega. Ti Naalongo oyomba n'ani? Kati yengeze mwana ki wano omuto? Baana ba TikTok awo ani omuto ennyo gw'olaba? Sarah Price. Bannaye kireke. Mukulu, Ngambye baana bato. Ali myaka emeka? Si, nze nkugambye Muto. Kati gwe kakkana nze ngeze nnoonya baana bato. Namukasa. Mwetwala. Naye bannange tokowa kuwumulira ku media kuno. Mwetwalira Mukasa muyomba, nga muyomba muyomba. Ekigambo buto okitegeeranga ki? Bambi muto, nesira sinoti. Ate nze ati ne nkubuuza ekigambo buto okitegeeranga ki? Namukasa. Okay, kaakati nze kankunnyonnyola abato omwana omuto gwe ntegeeza. Olaba omwana nga Winnie wa mami. Kati ne basanga Nnaalongo, Ng'ayomba n'omwana nga Winnie wa mami. Waliwo kano akaana akazina Koko. Yani. Kaana ka Mooti. Okay. Waliwo n'akaana akalala era akatini ennyo akazina. Zina baby. Oba keeko. Bali awo. Kati mbu n'osanga Nnaalongo mbu ng'alina olutalo n'obwo obwana. Oba otegedde kitege. Ekyo kakimala okulaga nti Nnaalongo tategeera. Kubanga abo abaana nsobola okubazaala. Oba otegedde kyentegeeza. Naye n'osanga omukazi omukulu asinzidde alumya amannyo. Alemedde okunoonya ekizigo okubalansinga feesi n'ebisambi, ali ku mwana omuto amulirako ekyemisana n'ekyeggulo. Nze tombuuzanga ku bintu modolo, tombuuzanga mega. Nze nina ebikazikazi bye ndaba nga saagala nabiteesaako. Ng'olaba tuli bakulu tulina okukozesa emyaka gyaffe ogambe nti omwana oyo jaasa nnyingidde naye jaasa oyo njayiya bwe njogera naki. Nakugamba ntya ku Namukasa? Namukasa ayinza okuba ayogereka muna sikyagala naye si kyangu kunsanga mbu nga ffe mbu tusinzidde olutalo olw'amaanyi kuba Namukasa akyali mwana muto nnyo ku nze. Era wakola ensobi otera okuŋŋamba kubanga akyasobola okusobya mwana muto si mukulu nga nze. Kati ntya nnyo omuntu omukulu be babalogo. Nze nalina ssenga waffe waffe Mukama yali teyamuwa baana naye buli kintu kyonna yakikolimirangamu. Kyova olaba omukyala bw'ajja ng'anoonya omwana waliwo be baaloga bambi waliwo be baasiba. Nwana nnyo tusabe afune omuki? Omwana. Naye waliwo Mukama bamma olw'omutima gw'omubi. Kati bw'olaba omuntu omwana okwaza oyo omutima gwakoza kikulaga nti bwa mutima muki? Mukama yalaba ekinayitira n'agamba nedda beera bw'otyo. Tusiibula abatulaba. Gwe weekyazizza. Mpa akantu kange neeyongere. Tomanyira gwolina buwayalesi obwalayise obeera omanyira mpa. Finally onyumirwa comedy store. Ntera okugendayo kojja mugamba nantwalayo atili waliyo omuyimbi wange owa Fangon mazina mazina. Alex mukwano gwo Muhangi. Simumanyi. Tetumanyiganye. Naye omumanyi. Naye mmanyi comedy store nti ya Muhangi. Naye situnyumya. Muhangi Bebe Cool omumanyi? Rasta naye tetumanyiganye nti tunyumya. Kati no mugenda manyigana. Ki ekibadde? Tava ku Edo show. Ani? Rasta Bebe. Ki ekyabaddewo Rasta ne Muhangi? Muhangi nga Alien Skin wanaagenda bateeseza ne Muhangi ayimbe. Alien Skin atuuka mu parking. Kale Bebe yatuuka mu parking. Naye Bebe oyo tatuguleeko emmeeza mu butabanguko mu maka ng'omunnayuganda. Kasooba nga weeyisa bulungi talina buzibu. Kaakati Rasta tumuwembejje tutya? Atuuka mu parking azze okuyimba. Omukulu atudde amuga waaye nzize. Atudde tavaayo wange nzize. Atudde tavaayo. Kati ono yali wa kuyimba ssaawa ttaano kitundu. Sinakitegeera. Bebe Cool yatuuka ku comedy store. Azze kuyimba. Yali n'agaana okuva wali ajja musinkana amaleyo balance we. Otyo. Kati Bebe amulinda mbu amutumira abaana amuga nzija ali eyo atudde alina akakyala wano takavaako. Bebe saawa zituuka Zuwena yaliwo banywedde ebyokunywa ayambadde engoye ze ez'ebbeeyi avuze amafuta ge ate yalina n'ekivulu ku Skies n'akireka naga akangende nyimbire musajja wange. Bebe n'anyiiga n'avuga n'agenda. Yali yakagenda Muhangi n'akola post mbu y'ensonga lwaki ndabye Bebe Cool abantu tebamwagala alina omutima omubi. Bebe Cool abantu tebamwagala batya? Alina omutima omubi okusinziira ku ye. Anti nja kumanya tebamwagala muki? Ye nga ye. Kiwaatula ani ategekayo? Bebe. Waaliyo minya. Kaakati Bebe n'amugamba nti nina omutima omubi kwata ennyimba zange zonna oziggyeyo. Ono n'agaana. Bebe n'amuteeka n'amutwala mu kkooti. Kati ssaawa eno bali mu kkooti. Bali mu kkooti? Banyiiga otuuka awo. Bebe yanyiiga okutuuka awo. Taata Bebe Cool nsensebuse. Obwedda sinnategeera nti emitawaana gyagwa dda ku kyalo. Baaba ndi muwagizi wa comedy store nnyo. Asonyiwe. Baaba ŋŋendayo nnyo taata nsensebuse. Nnaalongo tafukamirira baana kuba naawe oba mwana. Naye nandifukamidde taata ne nkusaba Muhangi omusonyiwe. Omanyi mu Uganda eno tulina ekizibu. Abantu abasinga bafunye ssente ne beerabira abantu abakulu ababasinga mu myaka. Bebe asinga Muhangi obukulu. Yandibadde amuwa ekitiibwa ku lw'ekyo kyamukola ki? Bebe Cool akuumye brand. Njagala nnyo omusajja oyo lwa nsonga nti mulaba ng'afuna ku ssente z'alina n'abaako omunaku gw'asanyusa. Era Bebe Cool oyo mwagala nnyo ng'omuntu. Naye ngenda kusaba abantu abansinga ku bukulu abasobola okutuuza Bebe ne Muhangi. Kamiri mwali? Nkinyonyole ntya? Abansinga ku maanyi nga bakulu mu industry omwe, ngenda kubasaba mutuuze Bebe Cool ne Muhangi. Ti Bebe okuyimuka najja, ngenda kwogera mazima, Muhangi n'asigala ng'atudde, kabonero ka bunyoomi, kubanga Rasta is a big brand. Yensonga lwaki yamuyita. Kayate gwe gwayogera naye bw'omusindikira omulenzi obanga mpisizaamu amaki? Amaaso. Amaaso. Ate n'omala nti Kati mwami yali Muhangi yali amubanja balance wa miliyoni 5, nti amugamba jangu ompe balance nyimbe. Nti kati mwami Muhangi Akakadde ke yamusindika ate n'akamubanja mumpa Ndabayo. akakadde kange. Mwami Muhangi ne bwe yandibadde nga balance abuze, Najja nayogera naye nga naye. watimba brand ya Bebe Cool ku show yo gy'otaamuyambako kuzimbawo, eh? N'ayimuka n'atuukiriza n'ajja, wandiyimuse n'ojja ku motoka n'omutegeeza nti muganda wange, sheekoze eki, nga bwe mwasobola otuteesaganya ng'omutimba bwe yali amutumba, amutimba yamutumira mwana. Muhangi ye yakubira ani? Bebe. Era nandi yali alina okuyimuka agende alabe Rasta, bannyonnyolegane nga ba business partner Ate babiri. Rasta ategeera. Yes, kati ekyo Muhangi yakolamu ensobi, era ekyo yakolamu bubi. Ate n'atakoma okwo, olw'okuba ne Rasta yalabanga anyoomeddwa, kyekyamugaana okukola ki? Kuba nze ndabyeko Bebe Cool ng'ayimbira abantu nga show ziganye, n'agamba katuyimbe, n'atambula n'akola ki? N'agenda. Ndabyeko abantu bangi bayamba ku sente senkanana za show. Kitegeeza nti era asobola okuyimbira Muhangi n'atambula n'akola ki? N'agenda. N'agenda. Ng'omu omanyi ekigambo respect abantu bakiyisaamu amaaso, nti nze mmega abantu bangi besobola bennemu okukwata obudde okukola nabo show, nga enjogera ye sigyagadde, naye omuntu yena alina bwomugamba jjajja mbadde nsaba ompeeyo akantu, ne bwe mba manya kyenda okukola, mugamba baabakojja omwana yansabyeyo vidiyo, kikulwaliriza omulowoozaako lwa nsonga yayitidde mu lulimi olusaba oba oluwa omuntu omulala ekiki? Ekitiibwa. Ekitiibwa. Kati awo bambi Muhangi yakolamu ensobi. Naye ngenda kusaba Bebe Cool, okunyiiga kwa buntu, aye n'omuntu mu nsobi mwe tutukola ki? Mwetutegeereke. Rasta, nsaba mu mutima mulungi mutule ne Muhangi ku linnya ly'okoze mu brand ennungi ey'okuyamba n'ekitiibwa. Saagala kubeereko kigambo kigamba nti yasiba Muhangi mu bizibu ebigenda otawanya Comedy Store, babalireko ne Bebe Cool. Obadde ne Muhangi alina ebimuzoganya. Comedy Store ezunga eringa minzaani ya nyama, luli twagirabiranga walala, kati eri waki? Eno URA mutwala kino kimutawaanya. Yasobya, nange nkiraba, ne bwe nandibadde nze nandinyiize nga nze Rasta, kuba erinnya terikoleka n'olikuuma ebbanga nga Bebe Cool lyalikoze eki. Ate nga sente zeyateekamu okugjawo si ntono. Yes, lyalikuumye. Zuwe nanywedde ebyokunywa Naye birya miliyoni nga ngenda 10. kukusaba Bebe Cool, sikusaba nko kintu n'eki, ngenda kukusaba osonyiwe Muhangi mu mutima mulungi ng'abali mu music industry abakola omulimu ogutya? Ogumu. Ogumu. Mmanyi ne Muhangi ajja kutegeera ensobi ye, akkakkane, yeemenye, yetondera. Ate bw'ateemenya olwo Bebe Cool. bamusibye. Era kyengenda okusaba, kubanga Muhangi nze njagala nnyo shows, era ŋŋendayo nosasula nensasula, manager wange asasula, kubanga nze mba nza okuwagira mega nsasula, ke kabonero akalaga nti nze kubaako kyenkugattako. Naye bulembeera mukwano gwo nga nzija ate nentuuka ku mwenge gwe waka nengunywa, nentuuka ku bintu byo nembirya nga sina kyendeeta, mba nkutoolako buki? Butuuzi. Kiraga nti Muhangi muwagira, ŋŋenda mu shows nempaayo naki? N'akasente. Ne sente nenyingira, nendya ebyokulya, nenywa, nentambula, nenkola ki? N'ogenda. Neŋŋenda. Aye ne Bebe Cool muwagira, kati nsaba afune ekisa mu mutima asonyiwe Muhangi. Era nsaba n'abantu abagenda olaba pulogulaamu eno, bwabeewo abantu abalina amaanyi ag'enkiza agasobola otuuza Bebe Cool ne Muhangi, kyensaba. Okay, ah, Nalongo, sibula mama. Mbasiibuddeko, mbaagala nnyo. Show yaffe eriyo nga mmeka? Nga 23 ogwokutaano, twesange ku Theatre La Bonita mu muzannyo gwe bayita okulwanyisa obutabanguko mu maka. Okay, tubaza okubeera nti mubadde mutambula naffe, twogedde ku bingi nnyo olunaku luno olwaleero. Mbeera ne Nalongo Kitone ne tuba nga tusunsula ensonga. Alina ebigambo bingi ebizimba, olumu akambuwalamu. Agambye mutabani we waliwo abaagala okubeera nti bamumiza omusu Tamale Junior. Amole mangi wegali wano, tuba ku mukutu gwa Megatron, muzere Megatron gemanya, naye nga mbajjukiza abanaffe aba musibe bulungi mwera. Obeera bidde.